mulungi atulaba gwe gyonna gye weekuumira tukwebaza okubeera ng'osigala ku Cobb Times ebiseera byonna. Olunaku olwaleero tuyita mu bibadde mu wiiki mu ggwanga lyattu Uganda kutwaliza wamu n'ensi yonna. Nze mulindwa omuwanguzi Joshua ku lwa Cobb Times era nga program gye bayita Cobb Weekly Digest. Olunaku olwaleero tusanyusa okulaba Ssewankama Frederick. Nange nsanyusa okubasanga. Sewo. Mwenna abatulaba eyo. Ndi musanyufu olw'okubanga ne lwaleero Katonda akkiriza ntusisinkana. Mwebale kutulaba era mugende maaso n'okutuwuliriza. Sewo. Tulabye bingi ebiyise mu wiiki ebibaddeyo mu ggwanga lyaffe. Twagala tubimenyeemenyeemu. So tutandike n'akakiiko aka Parliament akatambuza emirimu gya gavumenti, akagoberera emirimu gya gavumenti. Kayise abakulu abakulira Ministry ya Health omuli Rusa Acheng n'Atwine. So nga kabagamba bajje bannyonnyole Parliament lwaki bagula pickups ng'ate amalwaliro tegali well equipped. Government neevaayo n'egamba executive ejja kujja ennyonnyole. So ensonga eyo kwe tuyimiridde kyadde kyetaagisa akakiiko okuyita oba kyadde kyetaagisa gavumenti okuvaayo etekeme obwenyi. Webale nnyo olw'ekibuuzo ekyo. Akakiiko kituufu kakoze omulimu gwako naye era wadawadako buwaziwazi kubeera nga ne Parliament nayo bingi byekakoze era bingi ebikoleddwa akakiiko ne katavaayo naye oba basazeewo it's okay lwakuba ate executive ng'executive siraba ate ate ejjiramu wa. So pick-up zaagulwa oba tezaagulwa kubanga kizibu okwawula nti eno ye yagulwa eno yetaakola ki yetaagulwa. Naye nze nzijukira omukulu President Museveni yalinga asaba aba investors bamugulire pick-up 4-wheel drive ezisinga zizo ze tubadde tulaba mu medical kati tumanyi oba zeezo zebagamba ze baagula oba oli awo nga ziri ze baagula ziri enkadde ezaaliwo zo zaali zibadde kubanga medical tekyali kizibu kya ntambula. Kyali kyetaagisa okugula pick-up ng'ate amalwaliro nga bw'ogalaba agaffe gano gali yegeyege. Kakati ekizibu ekiriwo esente za pick-up era engabana yaleese obuzibu. Ngabana yasinze okuleeta obuzibu kakati kuba ekyamazima ekizibu kyaffe si pick-up. Ekizibu kyaffe tulwanisiza tutya enguzi. Ekyamazima eddagala malwaliro libaamu naye ogenda n'osanga ini charge mu ddwaliro ye nannyini pharmacy eri okusukka kubo w'eddwaliro. Eddagala ne balitulira mu ddwaliro ne lyonooneka ne tuko ku expiringa naye nga bagamba genda wali ku pharmacy ogule ki eddagala ogule eddagala olwokubanga liri eririmu wali liri eyo yalisuubudde ate obisa atwala nakulino n'akola ki n'ateeka wali. So enguzi kakati ne ku kyemmotoka ezo Parliament ntuufu eyingiremu era ne executive waliwo ensonga waliwo conflict of interest lwaki ku mulundi guno yavuddeyo. So waliwo tulaba nti kiki nsonga ki waliwo conflict of interest nti Parliament egenda kwabya abakola ebintu kubuzaabuza eddagala bali redde mu executive ekyakola gye ekinaggwera. Kati tulabye bingi ebitubadde mu wiiki. Waliwo omwami abadde blogger naye nga beesingira mu Take bamuyita Fred Lumbuye emmanya ge gasimidde Kajubi aka Chemical Ali. Gavumenti yavuddeyo mu wiiki eno n'egamba bamugombyemu obwala naye nga bw'oba otunulamu ku bizibu Uganda byerina Fred Lumbuye yabadde threat eri gavumenti. Lumbuye abadde informed nnyo naddala kubikwatagana ku rigimu eno eriko bo bayinza okulowooza bwe bamuneutralizinga nti basobola okubaako engeri gye basobola okukola ki okuba nga bali safe nga bwe okuba tebagala to be exposed. Ate Lumbuye kyabadde akola ku exposinga buli kimu kyalinako obukakafu nekyatakola ki nekyatalinaako. So Lumbuye nze Lumbuye mbadde mwagala bingi bye muyigiddeko bye mbadde kikola ki
yabadde simanyi naye kyenkakasa nga gavumenti ya Uganda tesobola kugenda ttaka nekwatayo omuntu nemuleeta wano niyo kyobola bikyali mu mbwe tewali akinako bukakafu bategeezezza era nga bwogambye mbu yandituusibwa leero oba yatuusiddwa ekiro ekyakeeseza leero mu ggwanga ensonga lumbu ebintu bye tebadde birambulukufu nnyo tesinaba kubitegeera bulungi naye nga kyenkakasa era kujja kubanga kugulirira kw'amaanyi nnyo kwata lumbuye nga bamugye take ndaba tekisoboka sente ze bayonoonye okugenda okunoonya lumbuye zabadde zeetaagisa okuziteekamu in case bamugiddeyo ddala of course ebintu bingi ebikolebwa nga tebyetaagisa mu Uganda so ekyo ekyalumbu ekyo kijja kuba exposinga olw'ensonga nti lumbuye abadde socialite celebrity ate nga musajja wa mutimbagano kyo kigenda kuba exposinga n'ebingi ebikoleddwa nga tebalina kubikola kyogamba tekireetemu kutya mu bantu abali ku mitimbagano bamunonye tekireetemu okutya ku ddembe ly'okwogera eri abantu of course era nabo kyebaagala baagala okutya kubeewo baagala okutya kukola eki bwe tukwata omanyi mu lutalo onoonya kabaka katumbu yabadde kabaka bwe bamunitolazinga mu kuba ku ttaka bano abasigadde bakola ki bajja kusaaka kukola tondeka nnyuma naye tomanya buli lunaku wabeerawo generaali w'olunaku olwo era nkakasa era bajja kuvaayo mulala ate lumbuye olw'okuba nti abantu bangi bamwogeddeko ati tebalina kyebasobola kumukola otegedde so era bijja kumala biggwe kuba tebalina na musango bamuvunaana nze nanoonya amaloboozi lumbuye ge bagamba ge yabikira omukulembeze gwanga saagalaba ekyo kyamazima nabinoonya byambula abantu ababika pulezidenti baali balala naye katukirabe katukyongere kyetegereze bagamba bagenda muggulako omusango gwa cyber bullying gwe baateekawo mu makati ga mwaka awo waliwo omutimbagano gyali kitandisibwawo okugenda ne bagayo omusango gwa UCC ne baga omusango ogwo penalty ya cyber bullying ya myaka emeka emyaka si sure naye myaka irimu ebiri kyemanyi ajja kusavinga aveeyo omwogezi wa ekitongole ekikesi yagambye avunaanyizibwa emisango egisukka 40 direct attack of the state, direct attack of people in the state. So gemateeka gamu yataddewo batagetinga lumbuye ng'omuntu era ojja kulaba biyinza okuggwa nga babinegotiatinze lumbuye katukufunira akasente kano we kati okiveemu toddamu kuwulikika wantu wonna ne audio zonna tuzideleting obule lumbuye era ejja kuba diiru nga nsava gyali okiregedde yekuba leero ensonga baneze gavumenti balina okwegendeza ebintu bye bakola nnyo olw'ensonga leero tomanya nsonga egenda kuviirako gavumenti y'okukugibwako oza otandika ne lumbuye n'olowooza nti byakusaaga otandise ne lumbuye naye nga lyekuba erikutwala bayita byanjawulo kale so tulabye omukulembeze wa NUP principal Robert Kyagulanyi Ssentamu n'awakulira abavubuka kigambibwa bayigenze Turkey nakirabyeko ku social media era nange nze ndi musanjufu by the way nnyo Bobi Wine okuvayo ku nsonga ya lumbuye kuba lumbuye abeereddewo nnyo Bobi Wine nnyo ne bakoze ebintu byonna tavangayo n'avumirira Bobi Wine wabula abadde nga alwana so lumbuye Bobi Wine nezaako banga bavuddeyo kugenda okulwanirira lumbuye nze nange ndi muwagizi nnyo bagende bamulwanirire tulabe kyonna ekinasobola okuvaamu omanyi nze nyina ebintu bye mba ntunulira mu bituuse mu ggwanga wano waliwo kansala mu biru oba mumanyi musibe waliwo neyali bouncer wa Bobi Wine akyali musibe bamuyita erinnya ndyerabidde Machete akyali musibe naye simanyi legal team ya NUP eyimiriddewa okulwanirira abasajja abo at least badde nabo mu red line ensi ebalabe basibe gye bali ne family gye bazirina abantu bangi abasibe njogeddeko babiri abo bemanyi bangi abasibe kati so kati kikoze bulungi ngeri gy'omwogeddeko era abantu amawulire bali amongerera okugafuna era ojja kola nenga bamulwanirire nga avudde eggwanga ddene n'abantu abakwatibwa bangi
tewali bunafu mu makkati g'ekibiina kya NUP okubanga abantu baayo bakyasibiddwa mu makomera ate nga like teri legal team erwana gyolaba n'ebintu obira byonna bisirise. No legal team weeri naye NUP tebalina muntu. Ne wajja ne legal team yo wali we bali bakuumibwa mundu ogenda musikayo busisi. Amateeka tulina. Amateeka tulina ne tegakola. Togamanyi tegakola. Tetukyalina. Tewali kyamaze kisobola kukola. Kubanga principle yatusuubiza ina plan empire ku Z. Tugenda okulaba A fene tukola plan A ne tulinda B tetwagiraba. Kakati olonoonya n'engeri gy'osaba C. Tulaba ku vivi kusaba obusabi Katonda akusaasira. Ku mavivi. Awo tewali kisingaawo. Kwegamba abantu buli muntu eyali ng'ali ku ttiimu ali mu risk. Of course. Kisoboka kuba mu Uganda si mukulembeze eka yasobola okugamba nti yanyize kakutuuseeko wabula n'omuntu omulala yenna nyiiga nakuyisa bubi ate ng'alina sse. Mu Uganda abantu bangi abalina sse ng'ate omuntu yatalina nakyali naye nga balina ebyabwe bagoberera birala. Tudde ku Olympics. Uganda mu wiiki ewedde gye tukubye emabega tufunye emidaali gya golodi ebiri ogw'omusajja n'ogw'omukazi. Tuyimiridde wa mu byemizannyo? Nze nasanyuse nnyo jasi olunaku lw'eggulo Cheptegei we yawangudde gold kuba nabaddeko nga neetegereza bulungi twabadde tuli mu kifo kya namba 5. After winning the gold ne tubuuka ebifo 20 ne tudda mu namba 30. So ekyo kyatutadde ku level ndala nnyo. Tuwangudde emidaali 4 mu wiiki emu naye nga twamala nga kiproti kitanaba kuwangula twamala emyaka okuva kibwa emyaka mingi nga tunaddamu kuwangula budanika. Guno gwe mulundi Uganda gwe tukyasinze okubeera nga tulina essanyu n'obuwanguzi obw'amaanyi as far as athletics is concerned. Waliwo abantu abasinga bagamba ekyaziŋŋamizza eggwanga Uganda okufuna emidaali egy'enjawulo n'obuwanguzi obw'enjawulo mu mitendera egy'enjawulo kubanga sports ekyeyagattiddwa ne education nga basaba nga baagala Ministry ya Sports ebere independent. Ekintu ekyo olaba kiina gye kiyinza otutwala oba kijja kukomaawo. Idea le kirungi era wakukyala nange nkiwagira kubanga leero gavumenti yaffe nali neetegereza ebyemizannyo bo tebabitegeera bulungi okusinga bategeera nnyo obukulembeze n'ebyenfuna naye ate ne bwe tuba tusoma mu economics ekintu ekyasinza okuleeta income inequalities ebyemizannyo bye bisooka waggulu. Kakati simanyi agenda yaabwe ku byamizannyo naye nga gavumenti bo si bannabyamizannyo kakati ekintu ky'okwawula education n'ebyemizannyo nze nkiwagira olw'ensonga wano ffe tulina ekitone wano mu Uganda okuva mu emizannyo gyonna naye facilitation. Omukulu Ssewankamo Frederick sibula abatulaba bannange mwenna abaana abali wano mu Uganda n'abali emitala w'amayanja mwebale kulaba Cobb Times Weekly Digest. Abakulu aba Cobb Times nga bankyaliddeko okubaako submission yange gyembawa in my view era byonna byenjogera mbiwa in my view era mbasaba bannange mwagale nnyo aba Cobb Times subscribe ku page yaabwe bingi betujja okuba nze nja kubawa ekyange sijja kwerekera kuba njagala mubimanye tulabe engeri tusobola okuteeka etoffaali ku ggwanga lyaffe. Cobb Times Weekly Digest nga lunaku lwaleero era tugifundikidde omulabi omwagalwa omulungi tojjanga okwo tukwagala nnyo tujja tufubanga okubanga tukuweereza ekisinga okuyitamu mu bibadde mu wiiki buli wamu buli kanyomero. Nze mulindi omuwanguzi Joshua ku lwa Cobb Times. Tojjanga okwo subscribe, like, comment baako kyotuwabula ku nsonga yonna gy'oba olabye etagenze bulungi. Mwebale kutulaba mwebalire ddala mweraba.